ndi ku maviivi wakati mu maziga. Mukama wange tojje kuntaasa. Mbadde mu bulamu bwa kupaaluuka naye nga ne kyengoba sikiraba. Menye buli tteeka lye wampa nga ndowooza byenkola bituufu. Nnumizza abo benjagala n'abamu mbeegobyeko. Kati ntandise okubbira mu bizibu bye neereetedde. Nalowooza nti ndi w'amaanyi n'okukira bakabaka. Kati ndi wano nyambadde engule y'obuswavu. Bwe neetunuulira mu ndabirwamu omusajja gwe ndabamu nange kennyini simwegomba. Ndabamu omusajja abulidde mu kizikiza naye ng'ayaayaana okusumululwa. Tereeza, mponya ntikkula obulumi buno. Menyese, mbetentese, nabula dda. Nsonyiwa, ntukuza, naazaako ebibi byange. Ontereeze, ongolole kuba mbulidde mu lugendo. Byenkusobezza mbiwulira nga binvuumira Mukama ku mwoyo gwange. Ebisiikirize by'ebyayita byange nabyo tebindeka nzekka. Ngezezzaako okudduka kye nnali naye amazima gansooka buli gye neekukuma. Enkovu z'okusalawo kwange kirabika nga zaakolebwa butawona. Nnumizza emitima mingi n'engireka nga gitiiriika musaayi. Kati ate nze ndi wano nkaaba nga n'okusiitansiita. Neetaaga okusaasirwa kuba njagala obulamu obujja. Sumulula enjegere zino owewula omutima gwange oguzitoowereddwa. Ntambudde olugendo nga lujjudde ensobi n'okuswala. Emabega wange ndesse omukululu gw'amaziga n'obulumi. Sikyayinza na kuwolereza musajja oli gwe mbadde, wabula nsaba olugero lw'obulamu bwange lube nga terukoma wano. Kuba emitima gye nnaaliraze okwagala ate gye nnalumya. Nabula wabula ekinnuma siyinza kutoloka gye nnabulira. Nkusaba onsonyiwe olw'ebintu bye nkoze. Nsonyiwa ku lw'entalo z'obulokofu ezinnemeredde. Ndi ku maviivi gange nkukaabirira. Ngezezzaako naye nkyawaba. Nkaaba, nsinda, kuwanjagira. Ddala Mukama, togenda kuwulira kuyaayana kwa mutima gwange. Nkimanyi nti mbadde musiru nga nninga muzibe w'amaaso. Wabula ndi mwetegefu okuleka ebyayita byange emabega. Gwe twala omutima gwange n'omwoyo. Nfuule ekitonde ekijja ekijjudde kuba ndi mwetegefu okukyuka ntambulire mu kitangaala kyo. Naye nkusaba nkutulaako enjegere zino mpa obulamu obujja.